Mbu Dr. Jose Chameleon agenda kubonaabona obulamu bwe bwonna. Ani amulagudde oba ani amukolimidde? Atugenda kubeera ng'ate etumukuwa ene Newspack channel webale kuba nti nate ogyekumide ku mangi genkuletedde akkiriza tubeere ng'ate etugakuwa. Tutandikidde wa Dr. Jose Chameleon munange senga asidi avuddeyo n'alyoka agamba nti no Dr. Jose Chameleon agenda kubonaabona obulamu bwe bwonna mupaka lwaliva mu bulamu bw'ensi eno. Katubeere nga tukuwa akatambi yabeere nga abyeyogerera. Kamili agenda kubonaabona otuusa ayingidde entaana. Not because ndi Katonda, not because mwagaliza bubi, because okalya ddaka ddadda. Yes. Yagala gaana. Ogamba ono Kamili omwana gwe yazaala eyadda ku internet n'amuvuma. Oyo ngoga nemwe ndekambabuuze abba adda ku internet n'avuma taata we olwonze nga lwaki simuvuma kyokka musesa tujja muvuma. Forbidden olwaleero si lunaku lwaki lwa bizibu komawo enkya. Forbidden ekizibu kya sente oba nedda bwe kiba kya sente komawo enkya. If it's not about money, sindika request. Tonda yakowa Uganda, that's why yabawa artist nga Kamili. That family yatutama ate mbalage koko muganda wa Kamili omuwala bye yavuma mukazi munne mbibalage oba nedda nze yo family yantama si mukazi si musajja mama taata aboluganda bonna mulaba bye bakola kirevajje naye mmwe mbalage fiina bye yagamba mukazi munne mbibalage banange mumpitire moderator muzukuse modo nze sogera nga I just don't talk. Bakutekire vaje bamuloze ekyasinga okunyiza agenze afukamidde yetondere mama wa Kamili nagano musonyiwa gwe kiprose naga amayuga gwani obutasonyiwa muntu gwe kumanyoko kankuvume ng'abaana bababonyabonyeza Uganda including okutta abantu and a person comes and bends. They've never apologized to Ugandans. They have never apologized to Ugandans. Naye gwe prosi gwe mwaga amayuga ebyana bye ebibonyabonyeza abana Uganda including okutta abantu omwana najja n'afukamira n'agamba mami nsonyono gamba sola musanyiwa kumanyoko. Yes, nga tukyali ewasenga asidi munanga avuddeyo n'abeera nga atabukira sipiika. Mbu sipiika ayagala abeere nga akomawo. Mbu sipiika ayagala asenga asidi abeere nga akomawo olw'omugambo gwe yamutemako. Naye agambye mbu ye tajja kudda mu Uganda. Katubeere nga tubikuwa. Aninze okunsiba e Uganda sigenda kujja Uganda yantama. Uganda nze ne family yange yantama. Okitegedde nina mama wange mwagala okufaako obufi ne taata wange we mubeera muwulira nga mwagala olubakuba amasasi olw'okuzaala omwana alina olugambo mugende mubatte era si be bagenda okuwangaala forever nakibagamba ekyo. Era mama wange ne mumala mumutta agenda mu ggulu ng'omuzira agenda nga hero nga we mwata Ichuli. Did the world stop? Did gossip stop? Did gossip stop? Tukyalakolako olugambo ne senga siri bwe munamutta wajja kujjayo omulala. Nga nfa ate even me ate nze mu kifo ky'okunsiba mu nzite kuba buli kimu ku nsi nkikozi. Yes. Temutujja ku mulamwa mama wa nze nina abantu abo abali e Uganda benandigambye bambi naye kati bwe mubeera nabo nga amwagala okubatugumbula mukwate kubo mugende mubatugumbule
Your kids, my kids are here. My kids are Canadians, they are here. Hey! Bantu mwe muline emitima emibi. Nze mukazi wa deputy speaker by the way yankubira essimu. Anita wankubira essimu. Naye Anita, I recorded that call and everything that you told me. I recorded you. If anything ever happens to me, I recorded you. Me, I'm telling you today. Sirina chenona mu Uganda yantamawa ne Canada ndya amatoke ndyengege. Yes. How can you want to silence people? You call me, you threaten me because nakoze kubawo lugambo bawo yani atayogerwako. Yani wana bantu basiba bavola Museveni. Yabata yabagoba monsiye. Please. Mwe atutamya Uganda, mwe mvumisa Museveni. Museveni nkulopera. Home is best. Olwango oli kadama, nengo oli Canada. Aha! Home is best. Please, you cannot do shit to me no more. Njagala ko kasambu no ne Museveni talina kyasobola kunkola. Naye tayebwa okujjako omutima omubi. Why did you call the embassy to ask if I can be deported? Mulina emitima emibi. By the way, ne government ye Canada already najigamba dam bunno munonya mwagala kuntusako obulabe because you discussed me in parliament. I told them Museveni woberanga eno live ogiraba abantu abakola mu government yo bantiisa dda mbolo kubanga nabakolako olugambo. City Dam addressing today. Anita, I'm not going to come back to Uganda. You said even if I pass Rwanda, Anita ndiwo kutegeza. If I pass Rwanda, not if I pass Rwanda, because I'm not coming to Uganda. If I'm in Rwanda, Anita ndiwo kutegeza. You cannot do shit to me. Gamba orunyankore bambe omwiro. Anita okanteresimu wantinsa wanjrangu ngunobarrabaho emyaka 10 oriantunga wanjrangu nobundira bankahi oriantunga. Anita ndiho mbweno kugambira ebye bigambo toyine cyo kubasa kunkora tikiru. Okanteresimu wantinsa kandi nkakurecordinga njine. Subscribing, liking, leka obaka bwawo mu comment section. Ekibiina kya Nuupu munnange kiguddemu obuzibu. Bagambye nti n'abantu ba Nuupu naddala abo abali ku topu mbu munnange tebagadde bakyala. Okitegeera mbu baagala abakyala. Bavuddeyo ne babeera nga bayabya Zaake, nabeera nga bayabya Waiswa, Lubongoya naye alugendeddemu, President yalugendeddemu. Bannange katubeere nga tukuwa akatambi kano. Uzala yulika badasula ne Bobi Wine buli tuwa zonna ze tubadde tugendamu zonna nga Bobi Wine wasula zala yulika wasula bano bannabosa kano ke balese mbu kujeisi bagala nga ke kasula ne Zaake buli we tulaga kano ka Grace kakoza ke kiboga nga ke kasula ne Waiswa mufumbiro buli we tulaga ono Sharon mulungi ono muka Lubongoya gwe balese wane empigi nga yasula ne Lubongoya buli we tugenda ono sibaya mwiru gundi Victoria mwiru ono gwe balese mukono nga yeye asula ne chairman Nyanzi abe bakyala abatambula abanene mu kibiina. Bwe tweyongerayo ebya Winnie Nakandi munnange byongedde okutabuka. Alumbu yavuddeyo nga mukambwe muzibu nga munyiivu nalyo kagamba nti ekibozibozi ekyatambudde mbu simanya Winnie Nakandi mbu ne President wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu simanya beeyagala era yamuzaalamu abaana babiri mbu Winnie yeyabadde emabega w'ekibozibozi ekyo okusinziira akulumbuye kati avuddeyo n'abeera nga amusabula. Katubikuwe Babi javune Kyagulanyi wala nnyo kati gwe tosuubira okujja okukola propaganda ne blackmail tyalina kyagenda okukyusa ku Babi. Ate era njagala okukulabula bw'oba oyo nyumya emboozi zo n'eddiini bwa waseva ne kwezi togeza n'oteekamu erinnya Babi. Mu bantu b'olina okwesonyiwa
weesonyiwe Babi Itungo togeza n'omuteeka mu mboozi zo tagenda kuddamu talina kyagenda kukola wabula woosula ne famire yo ne wagenda okuddamu okuyita oyinza obutaddamu kwagala kuyitawo ekyo kyo nkikulabula osobola okumanyira Kyagulanyi the politician wabula tomanyiira mukazi wo gwe bayita Babi yenga y'omuntu ng'osubidde nti oyagala mukukoletekawo propaganda oyawulemu family. It is impossible. Lwaki? One, Abaganda tugamba olukujja webajjula ne lukutwala webasaaniika luba luzibu nnyo. Kati mukyala njala kugamba olwalisiru ebisoose abakyala okuva ogamba nti Kyagulanyi yabeegwanyiza Babi n'abiwula n'asirika era yetayomba kati sigwojja okuba osoose mu nkola yammwe. State yagezaako nnyo okwagala okuwamba Babi okumujja ku Kyagulanyi n'omutta n'okuwamba abaana ba Kyagulanyi. State yagezaako okuwamba famire ya Babi era Kyagulanyi awuka ne mukazi we byonna byagaana. Kati maama gw'osuubidde mechanism ki system ki gy'ogenda okukozesa nti oyawule Babi ne Kyagulanyi ku mboozi etagatta. Lwaki? Kasooke nkunyonyole. Singa wabadde ozze buzi from nowhere twandigambye oba tuwulize ku mboozi naye ng'ozze mu Kaliba oli politician. There is a difference between someone from far who's not near politics. Twandigambye okay, no problem. Let us have some time to listen to this lady, but you came as a politician who is known from NRM as a state agent. Now you are cooking propaganda against Robert Kyagulanyi Ssentamu. Who is going to buy your propaganda and blackmail? Ani agenda omugula? It is impossible. Gashumba yakola ekintu kyekimu kyamulema. N'agamba Babi agenda mu boarding n'agenda yesibe ekire n'agenda wa Museveni. Nitumugamba leta proof nga tagirina. Kati who the hell are you? Tolina ky'osobola kukola. Oyo propaganda blackmail yakuwaawo. Ompulira bulungi nnyo. Nsobola okuwandika abantu basobola okuwandika message bwakola amaloboozi ne bagaka aya asobola okukikola. Kati gwe mukwano okujja ku kutuprovinga olina kuleeta ekintu kimu. Kiri ekintu kimu. Olaba enkoze bwe nti ng'oli Tumbo Saidi kyekisooka obanga olina akatambi akalaga ng'ono mukiise bawo ekisolo oli atulaze animal farm nga kalaga ggwe n'omuntu gw'oyogerako mukazanye ku TV zammwe zonna ez'ekampala kyemwagala, then we shall prove that. If not that, zip up with immediate effect. Tukoye blackmail propaganda. Mwanga musajja musiyazi. Ate kati ebisiyaga bivudde ate kati mugamba nti ate abakulembeze ba national platform n'omukulembeze ate simi. Please mutuyambe singa kyabadde nti omuntu akikoze from nowhere atali bya bufuzi leko limu angu ya bufuzi ate oli agent ate ojosirwala ekyo kitono nnyo ku bintu bye tuyiseemu olwaleero. Wabula nkulabula mbatu botazanyira kosobola kuzanyira ku kyewala tozanyira ku Babi Itungo tomuzanyira ku wadde muteka mu video zo. Ensonga munange za Pastor Lozias Bugingo tezinnagwa. Calvin Kayanja wuuna avuddeyo jjukira yali tiimu Pastor Bugingo. Avuddeyo n'abeera ng'ayabya Teddy Bugingo akwosa munange ne Pastor Kayanja. Mbwe omwana tafaanana Pastor Bugingo naye bannange mbwe era omwana yandibanga wa Pastor Kayanja si byaffe katubeere nga tukwa Calvin Kayanja. Abaana balina taata waabwe ye kitaffe ali mu ggulu. Tato wokunsi bwabanga tasobodde kugula kawunga nga tasobodde kugula ka uniform nga tasobodde kugula ngatto tato wo muggulu agenda kulabirira byonna era byonna bigenda kuba birungi agenda kubawa byonna ate agenda kuteekako n'omukka ogw'obulamu munju ewo nga gwe engeri gy'otamuzaamu obulamu bwo tofunayo moments naddala kuba n'abaana b'abatonga omwana agamba nti njagala laba ku taata. Ono mutali omu naye sikiraba balina taata waabwe ye kitaffe ali mu ggulu okakasa Katonda ye yakwebakako n'akuzaalamu abaana abo nga ne Yesu Kristo yalina biological father n'olunyiriri lulambo olwa famire ye Yosefu n'abalala temubamanyi omutima omubi ogukukyayisa abaana kitaabo otuuka okubalowoozesa nti Katonda yabazaala olw'okuba naawe oli ku kibi kisikire. Nyoko yakwawula ne kitaawo
awo nawo ngenda kujjawo naye ensonga enkulu omwana ono twagala omutwale ku DNA ayina omusumba akayanirwa abasiyazi gwafaanana ayina omusumba akayanirwa abasiyazi gwafaanana ate tulowooleza ddala wano wajja amaanyi n'okutwala famire y'omusajja kuba mpulira n'abaana yagenda okubagaba naye awo ngenda kujjawo abasajja mwenna kino kiri wa bugingo naye neewammwe kijja okwawukana n'omukazi olw'embeera ze mu bulamu bwo n'akukyaya abaana bo ng'ate beerimbise mu ddiini nze neewuunya ne booteekako emikono munaawe oli musumba nga n'amateeka 10 aga bayibuli gakyogera lunye era galambulula etteeka eri lya mwana kutya taata we gwa kutya kitaawe na nnyina kutya kitaawe na nnyina gwe n'okwata abaana b'omusajja n'omwawula nabo munammwe mubuulira njiri ebatwala mu ggulu bugingo my brother tewakoze ensobi yonna mutima gwo kuyaayaanira baana bo oli musajja muzadde abaana bo tolina kye bwe bakola omukazi asobola okufuukira ekizibu omukazi asobola okutwala ng'ekitagasa ate gwe omu ku basumba abakyasinze okubeera abeerufu abalala balya bisiyaga wano balya bisiyaga abasumba wano bawasiza abakazi bakoze vulugu mungi gwe wavaayo lwatu nti ntadde wano ngenze noono bonna bakyala sigenda kufa nga ndaba abasajja mwenna bwe tutavaayo kuyimirirawo ku jjoogo ly'abakazi ne twawukana olw'ensonga zange n'onkyaya abaana abange be nnakula n'enzaala n'endabirira ne sitakukola kabi konna olw'ensonga zaffe we tutatuukiridde awo nedda nzijja mu paati 2 mugenda kwanjuza omwana w'omusajja nga bwera bwe baakola ku mukolo gwo nzijja kuba kitaawo gyali ebusoga ekyo kimanyi awo nzijja mulina ebyobufere bye mugenda okukola awo nzijja omukolo gw'ekifere gwe mugendako ngera gwe mwakola ne bugingo omukolo gutaaliko kwanjula ne mufoojinga amabaluwa n'ennyoko Bebe Cool munanga avuddeyo ku nsonga ezimwogerwako mbutayambye mwana we oba mutabani we mu bya music kino kyagambye. Bebe, if you want to specifically talk about my son, it was up to him. It wasn't up to me. The studio, I put it there. I'm not supposed to get for him music. He's supposed to work for himself. I'm supposed to pick him up from a journey knowing that he has brought himself on that journey. I don't spoon feed. Who advised him to start music? It is him. So he also stopped. I don't know. It is his decision when he began music. Okay. It is his decision which music, because I have fought with my son to tell him you can't do reggae music today when other people are doing club music and dancehall music. But he's passionate about reggae music. So I cannot misinvest. Because if I invested in my son to do reggae now, I would be misinvesting. If the world today, the globe was playing reggae music, I would invest in him. Oluvanyuma lwa Bruno K okubeera ku live ne Gravity Omutuju we yamulagidde abeere nti nate akubira Tamale Mirundi Junior abeeko ekigambo kyamugamba olwagize Bruno K munange n'atakikola kaakati munange Tamale Mirundi Junior avuddeyo n'abaako byayogera ku nsonga eyo. Gravity Omutuju ne Lili Puzzle narabyeko Bruno K, Gravity Omutuju ne Lili Puzzle nga muli mutulusi odeya Bruno K ne bakugamba mbu I dare you to call Junior. Ne Bruno K nga nakusonyiwa dda. Lwaki tonkubira? Nabadde ninzo nkubire Bruno nga nakusonyiwa sisita.
sikuyinaako buzibu. In fact mwenanga we mwabadde kweyo set Gravity Bruno Kennedy Puzzle sibayinaako buzibu. Nange mumpitenga mutulusi odea tulabe gyanaggwera. Nange oluddako mumpite. Sibayinaako buzibu my brothers. Era mbaagala nnyo. Lili Puzzle ne Bulunoke. So ne bwe munteeka mu truth or dare sikola ki? You'll spoil the game. Yes. Nja guspoilinga. Wamala okubavuma kati obessaako iye mbessaako. So big up my sister Bulunoke. Big up Lili Puzzle. Big up ani omukazi gwe mwaleese Pulima. Omukazi nali manyi bamukyawa. Ze Pulima ino olugezigezi for nothing. Oyo Pulima si gwe bakyawa. That woman. Yeah man. Nenange oluddako mumpite mu truth or dare. Nange mbeerewo. Oyina empisa embi. Ezo zo nkyaziina. Ejjo ebyaggweredde nga Irani. Bwete tambudde obadde mulabi mulungi olekwekumira ku Newspack channel kankusaba obeere ng'osubscribinga, olikinga kw'osaana okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.